Yes, Madia, tuwaniliza ku YouTube channel ya Fe Info Trust Property Consultants Limited. Kakati bulijjo abantu mwebuza ebibuuzo bingi. Tina, ettaka lyekyapa n'ettaka lyobusulu libeera litya eryo? Njagala kunjawuliramukko we mba ndiguze obusulu mbuwa ntya? Leero ndi ne CEO Info Trust Property Consultants. Katunnyonnyole atwawuliremu tumanye. Okay. Kati ettaka lyobusulu wano mu Uganda tuyina ebika bibiri sofa. Tuyina erya private mile land naye nga soloka obusulu. Tuyina ne Kabaka's land. Kakati ngenda kusooka nnyonnyola ekika kya private mile land. Private mile land ly'ettaka limuyita ery'ekyapa. Libeera n'obwannannyini obwenkomeredde ku muntu okugeza nze nnyina wano ettaka ndinako ekyapa obwannannyini bwankomeredde bwange individual. Kakati bwensobola okuba nga n'ettaka ddene nga nnako kye tuyita ba squatters oba abantu abajja ne beesenzaako. Bwe beesenza ku ttaka eryo tekitegeeza mbu lyabwe, ettaka lisigala lyange. So nsobola bagerekera obusulu nti buli muntu ali ku ttaka lino ampa obusulu wa ssente nga nze nsazeeyo ntino obusulu bwenti bwe mbagerekedde. Kaakati ekitali ekyo muba mulina okwegula ne mbagamba mwegule mufune ekyapa ery'ettaka lyoba owulira nti n'omuntu asobola okwegula neyegula n'ompa ssente nze alina ekyapa ne nkusayiningira transfer n'ofuna ekyapa ekikyo. Ery'ettaka ndi discouraging nnyo abantu odigula kubanga obwannannyini obwenkomeredde bwange. Nsobola okuseera obusuulu, nsobola okuseera okwegula, nsobola n'okugula ate value eyo nzagikuwa okitegeera nti nkugule gw'oveeko nze sigaze ettaka lyange. Nze bannannyini w'enkomeredde. So ntera nnyo di discouraging abantu. Bw'oba osanze ettaka bwe lityo nga bwe mbadde ngamba nti ky'oba osooka okumakinga sure nti nannyini kyapa ali willing okusayiningira kye bayita imitation forms ne transfer so that aba akukkiriza weesaleko. Before you go ahead and purchase that land, make sure nti nannyini ttaka ali mu kyapa akusayiningira transfer ne kye bayita imitation form. Tikukkiriza okwesalako ku ttaka lya imitation form, eyo form ekukkiriza okwesalako ku ttaka then n'ofuna ekyapa. Kati bwe weesalako then you can transfer that land title into your names. Kyekyo ekika ky'obusulu ekisooka. Ekika ky'obusulu ekiddako kye tuyita Kabaka's land or gye tuyita my land, mwe gye muyita Kabaka's land. Ekino ekika Obuganda bwe bugereka Buganda Land Board yegereka obusulu bwa meka kla omuntu ali ku ttaka eriwayo ery'ettaka Obuganda bwe bugereka nti nno essente bwezi bw'otera okuwa. Kisinziira ettaka liri mu area ki, lya bunene ki. Ettaka eryo usually you can go ahead and also purchase kye bayita kyapa mu ngalo oba gye tuyita leasehold title. This whole title usually beera kebanga egere lyoyina lyoba osasulidde, in other words osasudde obusulu for so many years ahead. Encouraging nnyo abantu okusigala ku lino ettaka nga basasula obusulu. However, for value purposes ettaka oyagadde oditunda and all that, you can go ahead and purchase kyetuyita leasehold. Ettaka eryo osobola kufuna leasehold ettaka lyo liwera 50/50 okweyongera waggulu. Kati ettaka eryo obusulu obuwaani buli kyalo kubeerako kye tuyita omusajja wa Kabaka oba omutaka. Omusajja wa Kabaka oyo yakunganya obusulu n'abutwala. Buli w'osasula obusulu ofuna busulu tiketi. Yes, however osobola okusalawo n'osasula obusulu bwa bbanga ddene okugeza n'okwata 5,000 bw'oba obadde osasula obusulu bwa 15,000 n'osasula emyaka 10 ne bakuwa receipt n'owummula. Obusulu tebulina buzibu era obusulu bw'osasula mu ttaka lya Kabaka tewa bakwegula kulala. Olw'oba osasudde oba omaze. Ettaka eryo temulitya, nalyo ttaka tulikuliddeko. Personally, I have stayed on it and my parents have stayed on it. Besides not being a Muganda, I have stayed on it and I do not have any problem with it. Okujjako n'ensonga endala, kino badde ogamba ensonga ki endala? Abadde abaana basinga obuuza nti mulinako ku luguudo lw'emitiana. Emitiana road tuyina muduuma awo ng'ovudde Buyala
Waita omuduma. So eri kubo liguka neri guka atene kumasaka road. Neri guka mpembiji actually. Eri kubo eri amuduma liyo kwata. Kolo lbudo tuina ko esteti ya fea chape chapa mungalu. Tuina wo atan kuchukumi millions kumina mnana. Takalironji, developed area and all that. It is a very beautiful place. Kakati si ikolinda kwenye chilana. Habana babuza nyo, etakali mpiji, tuliuli na mundi yanga. Na ye okuve mpiji okutuka mchibuga nchi wando mamani. Ndagala wena tuka mchibuga mamu. Okuve mpiji paka mchibuga, wainza kubanga sente mneke taxi. Taxi ndozo okuve mpiji and kulete dem kuminga bini mbitano. Wasatu. Ndono nyezo kibati. Atengu okuva estate weri okutuka ettaka we okuva estate weri okutuka kuwa ezo tamza obigere olinya obodanga ya 10 eh oine